Edboy, wasinzira kyo kwagala okwokya essomero. Kiki ekyakuinspiringa okuwandika akayimba wekati? Kayimba? Mbooko zaali zisusi. Nga wakuba mingi? Batukuba embooko nyingi. Kati mukaabya kajanja golaba myaka gyaffe. Twali tutambula ogenda otuuka ku ssomero ng'oyita wano n'oyitero n'oyita miga myala ogenda otuuka gye tusomera. Okyogedde bulungi nti mu myaka gyammwe kati gino gyaffe tepere tuyinayita myala. Mmwe ate batakuba nakukuba? Batukuba emboko zisusi. Tebaali bagamba n'okwata kukatibwa oti newanika n'okwewanika. Gwe wali osaayeko ku ssomero? Kati lwaki oyagala okwokya essomero ffe nga tetwagookya? Nanti ate abazadde abatuweerayo fizi bote basooka. Kiki kyajja kitya akayimba wali weebase? Wajja otya okupanga ekintu ekito? Omwana yaleeta layita mu kiraasi bwogwako omuli. N'akakumira wansi w'ebitabo ate ng'abweru waliyo gwe bakuba. N'olaba nga ki? Nimbigatta nga bigatta saali nze muyimbi. Nalingi ya bulamu nga gwe. Nsi yaleeta? Ya. Tonzi waffe yasalawo. Tonzi waffe yasalawo. Naye nga nze nkukkiririzaamu. Olaba okuba tyuni nga hiti myaka gyo. Bakwerinde. Kale salaamu aleikum. Nze nkusabira bisima byereere. Inshallah. Naye ng'onaayimbako mu Lusoga. Wonompa ebigambo. Kati onaatuuka mu kuyimba mu Lusoga nange studio ngenda gisalako. Mu Lusoga? Tugenda kuba amapiano y'omu Lusoga nze naawe abo. Kale muno. Tyabu. Tyabu.